buli lw'olibeera mu nsi ng'ogoba ssente togenda zifuna. Naye bw'oliteekawo embeera n'okuryetinga value nti kyenjagala okuteekawo njagala bannoonye because is valuable n'olekerawo okugoba ssente nga abazikuleetera be bakugoba ogenda kugaggawala. Kakati gwe olina okusooka okumanya gwe ogenda okuyinga kuba kakati even TVs are phasing out. Ky'ova olaba buli kye bateekayo kyonna bakikwata ne bakiteeka ku social media. Kuba amawulire ag'oku ssaawa ennya baba tebannabaga airinga nga TikTok yagakasuse dda, buli omu agakasuse dda. Therefore bo kye bagenda okusooka okutunuulira ozze naye ogenda tugattako ki following yo ya bunene ki nga ggwe. Ne TV zitandika okukutya nga mainstream media lwa nsonga nti nno ku online olwedde wateeseyo backup. Backup yo webagitapingamu bagenda kuba bafuna. Kakati ozze okusaba olina ki ky'ogenda okubongerako kubanga naturally human beings are selfish. They don't look out to help you. They look at what they can get from you. Ogenda kubongerako ki? Sokwanukula omulanga gwange gwe mbadde mbagamba bulijjo nti bawase baatandise okubanga bawasa era twabadde ne Sheikh Hayoyo ku weekend mukyala ne tumukima n'abalala nsuubira bayolekedde obuufu obwo ne kimpa omutawaana okuba nti sisobola kuva wano nga soogeddeeko ku kigambo kya bufumbo. Era bwe tunaakomawo baada magaribu ŋŋenda kwetumiikiriza ensonga eyo njogereko. Nali nga bampise Mufti Menkero yali wano ne njogerako ne ŋŋamba nti njagala nsisinkane Abasiraamu nga tugenda kuba tudiskasinga ku nsonga eziri fundamental in life. Twogera ku economy, twogera tuvuganyizza tutya mu byobufuzi, twogera ku bintu bye tulaba nti nno bye bitutwala mu maaso. Era n'ekipointinga out nti nno Abasiraamu buli lwe tumiitinga weebale kwewozaako Abasiraamu buli lwe tumiitinga omukisa gwonna tugumalira ku nsonga za bufumbo. Naye nababuuza ne mbagamba mmwe mulowooza lwaki ewabeera tension direction yonna etuba tugiteeka. Era ne mbagamba nti tulina ebizibu bingi nnyo mu bufumbo bwaffe. Ky'ova olaba ekintu ekyo mentally kituliko. Abakyala bali mu kubonaabona obudde bwonna, tubawa mateeka kwe batambulira. Ky'ova olaba nti yafuuka topic of interest buli we tubanga tukoze eki tusisinkanye ne tubanga tulina okutuuka mu mbeera nga tusaze entotto tubenga ensonga eyo tuginogedde eddagala egwewo tuddemu tusisinkane wano nga kaakati tugenda kulaba ebyenfuna tubikutte tutya nga y'ensonga yokka kati etukola ki etulumye omutwe. Ate ku bimu ebinnumya omutwe abantu bwe bandaba nga njogera ku bufumbo wallahi abantu bonna abasinga okunkomera baana bawala ba Busiraamu. Bino mbyogera kubanga njogera bwino nekitegeeza nti enkola yaffe tulina bye tulina okucross-checkinga bwe tutabitegeere ewaka tugenda kubeerawo nga twagalana oba tugenda kubeerawo nga tuli n'abalabe baffe awaka be tulowooza nti tubaagala buvunaanyizibwa. Era ŋŋenda kuba nkikoonako kaakati nga nzizeeko mu ddakiika zino 20 oba 15 mbasaba mbayigirizeeko akantu ka networking ŋŋenda kayitamu mu butuufu nga katono nnyo ku lw'obudde. Abantu ffenna tulina eŋŋombo egenda eyitiŋŋana ng'abantu babuuzaŋŋanya oba abantu nga beebuulira. Omanyi nnyumirwa nnyo abakopureeti abadda ku mbaawo ne batandika okufuuweta Oluzungu ne batandika okuyigiriza ebintu bye baaligambye nti biri practical naye ate nga bo tebabikola nga babirina in theory. Okuba omugagga n'okumanya bwe bagaggawala byanjawulo.
Chovola bo musomesa we ya kusomesa economics si ya avuge moto ke singo kola chi okubere ye tabu kakati bage ina akantu ke bagene nakuzo ne bagamba anti your network is your net worth. Obuli omwava ayo ababogera nye your network is your net worth. No mugamba gomanyani eroli na meka. Tuve mu byokwogera mu byokuyigiriza obuyigiriza abantu kyokola banze mbeera nnyo ku mental development neyingezaako okuyigiriza abantu nti tulongooseemuuka entegeera yaffe. Bw'oba osisinkanye Haji Bakaluba nali mu mmotoka nga nvuga ne mutabani wange twali tunyumya. Baava Bulaaya eyo nga tebaagala Uganda. Bwe baatuuka e Uganda wano ne mbateeka mu ssomero baliyita Vienna. Na ye ekifaananyi kye baalina ku Africa kyali ky'abaana bayala abaliko enswera era bwe bajjanga bannaye babasaasira. Saali kyogeddeko nnyo, waliwo n'omu ku b'enganda zange eyagezaako babuulya bwe bagenda ku embassy bwe babaagala okundoopa nti mbaleesebwa mpaka bafune paasipooti zaabwe bave mu kisiko badde mu civilization. Naye ebbanga bwe liyise yanyumiza n'angamba nti taata tusoma n'abaana baba speaker, tusoma n'aba member of parliament, tusoma n'abaana ba Toyota. N'angamba nti ngenda kuba mugagga nnyo kakati nina connections. Namugamba well that's fine. Namugamba naye nze we nasomera njagala mumbuulireyo omukwano gumu gwe mundaba nga gujja awaka ne mbagamba nti ogwo nasoma nagwo. Bwe baatunulatunula ne baŋŋamba nti tewakola ki? Tewali. Nammwe muyinza okwetunulamu olwaleero. Osisinkana omuntu gwe wasoma naye n'omusanyukira ng'omuntu. N'ennamba oyinza ogikola ki? Ogimusaba. Mukace muwukirira ako mwe twogera eby'omu bwangu, ebyaffe eby'ekito. Bannange Sara, omulaba, olowooza nno oyo oli Sara? Kiri ekiwala ekyali kinyira kyazaala ne kigejja kyakaddiwa kati oyinza okiyita jjajjakyo olimba. Mugenda okubyogera mpe ennamba yo. Bw'otuuka eka bw'akubira essimu n'ogaha onooba namuwadde ennamba yange yaki. Nga mu butuufu tewaliiwo nnyo kigenda bakola ki? That is times and seasons. Ebiro n'ebiseera bikyuka. Bikyuka kusinziira ku byetaago byaffe. Temubangako eyo ne muba ne basenga mmwe bakojjamu abanyigira temukijja tulambula. Baana mmwe mulina engeri gye mweraga gye tutategeera. Naye ng'ojula omugamba senga tulina lisirina baana. Kati nnina abaana, nnina obuvunaanyizibwa. Ebiro biri baleetera amawulire. Ebiro biba bimaze okukola ki? Okukyuka. Gw'oba oyagala oba toyagala. Nina abaana be bampitako bali bagenda kubatikkira gyali mikwano gyange. Ne mbagamba they are no good trained friends who can stay friends for 20 years. Teri ba mikwano 20 basobola kusigala nga ba mikwano okumala emyaka 20. Ne mbagamba mu myaka egy'asatu mwenna mugenda kwawukana. Mutandike okusinkana nga temukyali ba mukwano ogwannamaddala. Lwansonga mulimu abagenda okubanga bafumbiddwa n'abawasizza. Mubeemu n'abatannababikola. Abalina emirimu n'abatagikola ki? N'abatagirina. Kati buli lwe musisinkana, endowooza yammwe, entegeera yammwe n'endaba y'ensi eba yagenda ku vibration endala. Much as you may try to connect, ogenda okulaba nga temukyakola ki? Abayita mujje mumulabeko ajja kuba abayita kubalaga lwakuba alina nnyumba nnungi. Tewakyaliwo nnyo mukwano guli gukola ki? In a sense, wazzedda ku bizinensi zo omufumbo oli ku baana. Times and seasons. Ekitukuumira ku bantu babenga batwaniriza era batutegeera migaso gyaffe. Mu nsi teri akwagala, buli omu akwagala ku mugaso. Eyali kwagadde nga takulinaako mbeera yonna maama wo. Naye ate nakyo bwe tugenda okukyebuuza ne maama wo akwagala lwakuba ya kuzaala. Okay? Buli w'obeera era olunaku lw'olikeera n'otamuwa kitiibwa n'otandika okumuvuma, ojja kukyekanga nti waakiri alina kaakusaba kumuwa kitiibwa. Mutabani wange namugamba
Ne mugamba abo bonna baagenda si lwa kuba twayomba. Fenesi yatuli era tetumanyi gye tuli. Naye bw'olidde e London ng'omaze okuva ku university, ogenda kubatuula mu ngaani. Era bw'oliba onyumya nabo, oliba ba mu ngaani. Era kiki ekiri bakwasisa essimu, bakukubire bagambe nti emirandu gyangu tukwetaaga. Nze sikuwa ansa. Wabula I task your mind to think. Ne mugamba gwe lowooza lwaki? Nali musanyufu nnyo ekigambo omwana kye yanziramu. In fact, the way he phrased it, nali si kye nsuubira mu mwana gwe nzadde, kubanga abazadde ebiseera byonna tulowo tetukkirizangako nti abaana baffe balina amagezi oba bakula. Yangamba, "Dad, what I've took from your conversation is, before I look for contact, I must be a contact." Njagala mu kinootinge nga tonnaba kunoonya anti kati mbasaabululira kali akamwe ke mumanyi. Your network is your network. We tunabeera wano n'osaba ennamba yange agibakaluba, bwe nnaagikuyamba n'enjikuwa sigenda gikwata. That's the truth. Nze sirina business card. Era sizigaba kubanga mmanyi abeejinga jinganga bazigaba. Kasookedde ng'obeera ku mikolo egifaanana bwe gito n'owa ennamba, bameka abaali bagikuwadde n'obakubira. Bw'oba olina ddala omugaso, abantu bakukola ki? Bw'oba togulina ne bw'ona abeesibako, bajja kudduka. Bw'olikeera ku mukolo nga toli wa mugaso, ng'omugaso gwo gusina kutuula mu ngatto, ne bw'ona atuula ewasooka, oliba oli awo nga bakolola. Bakulaga ensi w'ekyakukoledde ki? W'ekyakukuumidde. Like it or not, eyo yeki? Yesi. Gwe yagala okukira tebaali kikoze kira. Nze ndi kojja wano mu meeting fa abaazi badde nga tebannabala baagi bakaluba nga zine Range Rover. N'atuuka ne bwe mba siina kye mbamanyiiko nga nayagadde bwagazi kujja ku kyalo, bajja kuyiga bakusembeze. Mu nsaayi ojja kitunuulira nti kye njogera kikyamu, naye nze sikubuulira ky'oyagala kuwulira. Nkubuulira duniya bw'ekola ki? Bw'etambula. Omugaso gwo, omugaso gwo guli ki? Kiki kye ŋŋenda okusinziirako nga nze omuntu ŋŋambe nti ŋŋenda kukwata akasimu kano nkukubira essimu? Shainumani yampise ku weekend. Nengenda yabadde alina shukuru ne yakika, naye bwe nabadde envaayo waliwo baajati abansabye okubaleetako. Wabaddeyo Salam TV. Hajati omu nangamba, "Haji, nkugoberera nnyo, naye mbadde nsaba ombuuliremu omukikola mutya, omukikola mutya." Ne mugaa kikyo ky'otegeeza mukikola mutya? Njagala nage kubeera bwe nti njagala. Era mbadde wano alina Sheikh gwe yayogera akulira ku Salamu TV, naga mbadde naye era application yange ngimuwadde nsaba mulimu. Namugamba okay. Namugamba akugambye ki? Nangamba ngambye nti agenda kunkubira. Okay. Namugamba lwaki osuubira nti agenda kukubira? Nteese application yange tusinkanye, tuli bantu ba umma. Okay. Namugamba okay, I hate busting your bubble, naye tagenda kukubira. Nemubuuza TV olowooza ziri mmeka mu Uganda? Nemugamba abasoma journalism olowooza bali bameka mu Uganda? Bameka be batikkira abaagala okugenda ku TV ezo buli lunaku? Ne mugamba bw'obanga oyagala okufuna ansa ku kikulemye, otandikanga kwebuuza bibuuzo bituufu. Ansa zijja kutandika okukola ki? Zijja kujja. Ne munyumizayo akagero, waliwo bantambisi. Musubiddwa nnyo akagero kange. Sijja kawawa bwatyo bwanfa. Sembadde
enjagala kubanyumiza. I don't know. Kino kijja kunkyankalanya naye kale kamale yaako omuwala oyo kye namunyumiriza ye sijja kibagamba ku lw'obudde ne mubuuza social media handles zo ziri ki nagamba nali awo ate waliwo yali ansumbu eyo nengi blocking eyo nengi faako ne mugamba naye oyagala kugenda mu media ndiye omuntu yenna bw'aba age olina ky'omwagalako soko tunulira abantu bameka abakirwanira webuuze lwaki abalala bonna bagenda kibamma bakiwenze ne mugabo yagala genda mu media naye tolina wadde ka TikTok tolina nanga TikTok nina ka abantu kati nga lukaaga ogenda kuvuganya nabalinako mitwala asatu ana ne mugamba singa Farida Nakazibwe ngabo yava ku NTV akomawo olwaleero n'agamba njagala genda ku TV yonna kusaba mulimu olowooza kimutwalira bbanga ky'okufuna omulimu buli lw'olibeera mu nsi ng'ogoba ssente togenda zifuna naye bw'oliteekawo embeera n'okuriyetinga valu nti kyenjagala okuteekawo njagala bannoonye because it's valuable n'olekerawo okugoba ssente nga abazikuleetera be bakugoba ogenda kugaggawala kakati gwe olina okusooka okumanya wo ogenda okuyinga kuba kakati even TV is phasing out ky'ova olaba buli kye bateekayo kyonna bakikwata ne bakiteeka ku social media kuba amawulire ag'oku ssaawa ennya baba tebannabaga airinga nga TikTok yagakasusedda buli omu baagakasusedda therefore boche bagenda okusooka okutunuulira ozze naye ogenda tugattako ki following yo ya bunene ki nga gwe ne TV zitandika okutya nga mainstream media lwansonga nti nno ku online olwedde wateeseyo backup yo webagitapingamu bagenda kuba bafuna kakati ozze okusaba olina ki ky'ogenda okubongerako kubanga naturally human beings are selfish they don't look out to help you they look at what they can get from you ogenda kubongerako ki mwe mutuuka ku mirimu ogamba nja kukola nnyo ndi self motivated nina abaana mukwano gwange wano gwempise naye olwaleero kubanga nze nkadiira ku speedi ya yiriyiri naye ye akyakula bulungi era bw'omulaba tomanya nti tutambulira emyaka gye gimu mulinamu okwesiima bw'ayogedde ku bantu be baatwala emakka mukwano gwange oyo lwe namugamba nti tugenda naye yali amperekeddeko ng'amanyi nti nze ŋŋenda naye ekyankola obubi yajja ayambadde jjiini ezirimu ebituli naye olwaleero ankoledde ekisa tazambadde azze ayambadde nga wabuvunaanyizibwa era ne mugaba bwe nnaakwata akazindaalo bahajjati nja kubategeeza nti okyaliwo okyali ku mudaala oba naabaawo ayagala okwesimbamu abe ng'akutwala oyo nno yalabako mu mbeera era shemafuna akoze bubi nnyo okubanga agenze lwa nsonga mu 9 ndowooza yali 99 ebukota awo ewaali ebbala lye baayitanga Hakuna Matata waabangawo obuyumba bwali bwa mukyala bamuyita Nakigudde bwe nziruka awaka nagenda ewa mukyala Nakigudde ne ntandika okupangisaawo naye omukyala Nakigudde yatusaba deposit yali wa myezi esatu rent gwe twasasula ebiseera ebyo yali wa 1,000 mu kitundu emyezi egyo
nalaba obuguvi omupangisa bwabaamu kubanga ng'oyagala omanye obuwanvu kuba obumpi bw'omwezi beera mupangisa zadduka ne zigenda bwe zityo era mu kudduka nga nvaawo nziruka ŋŋenda e Bulaaya Allah we yansaasiriraawo naye ekyalimu mu kyo kyennyumiza nnyo abantu ekintu ekyannumanga abantu balabanga mbuulirira abantu nti tukole ssente nina history wange ku bwavu nabukyawa waliwo akagombo maama wange ke yaŋŋamba olwo olugero naluwanvu abangoberera ntera nnyo okubunyumya naye yaŋŋambamu akagambo nanga nti omuntu bwakuvumanga nti oli mwavu ebirala ne bwatayongerako byonna aba amaze obbikola ki obbikuvuma olwaleero omukyala gwe nnina we twasula mu kayumba ako we tubadde okay bangaika soda weekali for free bannange bakaleete mukaleete abantu mukabaweereze we tubadde ne sheya siini ono emisana mbasebaggala nawasa nalinawo senga nga bamuyita senga nakityo we twapangisa we yali abeera ŋŋenda kudda ku kibuuzo kino naye obuyumba bwe twapangisa tekwali kinaabiro olwa ssente ezo ze mbagambye wammanga naye nga emisana tumweraliikira kuba yali kalina nga muwala we bw'afuluma mu kazigo ajja mukola ki sikiwa nti bwe babadde banjula awo omulabyeko kuba tubadde ne sheya ono gye tuvudde olwaleero naye bwe mutunuulira olwaleero omanyi omuntu okugamba nti bagenda kugoba mu nyumba lwakuba tosobola kusasula lwenti wa mutwalo gumu kitundu olumu bwe mba nga nkayukira abapangisa bange ne nzijukira mu mbeera eyo ŋŋamba nti kankuleke naye emyaka nga ebiri nazimba amaka agaasooka ne nzimba amaka amalala we nabayita nga batudde ne mbanyumiza akagera ako ne mmuga atwakusulako nga tuli balirwanaabo okumala ebbanga naye tewatulaba ekyatwekwesanga bwali bwavu nga tetwagala kubanga ne muwalawo tewaali mu mpadde naye ekirungi kyakyo okumanya ensi eyaniriza bawanguzi emboozi yamunyumira nnyo nga n'okuseka aseka n'okaaba n'akola ki kuba ennyumba gye nalimu kwolwo yali embuwumbi bwa ssente buli omu alina olugero lwe naye yenze omu omuntu asituka mu maaso g'abantu bwe nnyumya ku bizinensi n'ennyumya ku bufumbo era abantu bwe mba ntandika okubanyumiza obufumbo ne bw'oba nga w'oli ng'oli wa myaka 7 nkugamba nti nina moral authority okunyumya ku bufumbo kuba mbutegeera times and seasons omuntu kyayitamu okufuuka ki kyali ensi kyeraba oluvannyuma kubanga buli lugero lwonna abantu balutuula ne baluwuliriza naye tebajja kuwuliriza lugero nga terumaze kuyitamu bagenda kuwuliriza lwa buwanguzi nammwe mulina olugero lwammwe wakati mukuwulira ebigambo bino mba njagala bibeere nga bya nsonga bikuyambe naawe olumu otuule ng'onyumya olugero nga lulina we lwava nga lutuuse mu mbeera nga luyiseemu omuntu gwe ndi naye nze olwaleero ndi myaka 42 namusisinkana nina emyaka 15 omwana wange asooka namuzaala mpeza myaka 20 olwaleero kati mukulu munnange era omwaka guno nfuna ku graduation yawaka naye bw'oba oyagala okumanya ekirungi tuukako mu maka agatebenkedde otunuulire abagalimu bw'oba oyagala okumanya ekibi tuukako mu bufumbo obubi olaba ababulimu naye ate bw'oba oyagala okumanya kye bayita experience and wisdom tunuulirako omuntu ayiseeko mu bibi
nagata kebirungi namanya anti life is a mixture but I've managed to balance tabi kufumbo kutelede naye along the way kwe kubango osobola okunyumya olugero olwo n'ogamba nti I endured and at the end I won chaliwo gye kyaggwera nakola ki nawangula nze nno ntera okubeera controversial lwa nsonga nti ebigambo bye njogera sitera nnyo kukozesa biwandiike ntera nnyo okukozesa psychology kutunuulira bantu bye bayitamu era ky'ova olaba abamu bagamba bakaluba bwe yagaggawala atayogera bibye byayagala aa nze tewali ludda lwe sibaddeeko okay tewali ludda lwe sikoze eki nze okuva wano nalina mmange ng'atunda mubisi okay n'akadduuka ke kakyaliwo ekyaliwajjala kati zonna I can relate naye ekinnyamba wakati awo kwe kuba nti nafuuka omusomesa eyeyambula abalala bambale agenze n'ambuuza nti kiki ekifuula abawala abato ab'obusiraamu okubanga bali very violent mu maka gaabwe babatya mubanoonya naye babakola ki babatya wangambye nze nakugambye sikola Q&A nnyinyonnyola kubanga buli njagala nnyo n'ensomesa and I tell stories for someone to understand bw'osinkana omuntu tulina essuubi eri is just fair tale nga bw'onaagamba nti buli muwala yaloota okwambala ku kadaali n'aloota abaana be basiibe mu biteeteeyi by'abagole nga we bayimba balinga Cinderella it is just fantasy ogenda okukiraba nga buli omu akikoze atya akibaddemu tusisinkana muganda wange Sheikh Yassin mwe mukyali baana bato temunnaba kulaba bufumbo bw'oba oyagala olaba omuntu agenda okukuwa essanyu mu nsi ye muntu gw'ogenda okuwasa oba okufumbirwa bw'oba oyagala olabe kye bayita ennaku otambule nga trailer zigenda kukuba ogamba oba akaboda kankuba nze kasita katannumya n'eŋŋenda oba neebaka n'essizuuku kamufaina kisange mu bufumbo oli yagenda n'akyogera n'agamba nti okuba n'omuntu ng'akufuukidde ekizibu oyingira n'oggulawo ekisenge n'owulira nga firiji evudde waggulu n'ekukuba babbu nze neŋŋenda nenkanammwe nga naye tomanyi kikyakikolera abamu ne babeera mu ddiiro n'alaba firimu n'ajula okuzimalayo n'agamba kaŋŋende mu kisenge nga hajjati yeebase ogenda okuyingira ogenda okulaba essimu eyaka n'ogamba nfudde tannaba kwebaka bw'oyingira n'osaba nti ssengewo tulo tuntwala mu bwangu naye ate bw'oba olowooza nnyo tokola ki mwena abavubuka abatannaba kuwasa mwaliwulidde byange bye mbagamba kubanga omukozi ayigidde ku mulimu abeera mukambwe nnyo okusinga abisomi obusomi nze njigidde ku mulimu era eddembe lye nnina livudde mu kutegeera amawaggali agajja nga mukyali bato ge gagenda obbamizisa eddagala lya puresha ku myaka 30 lwakubanga mwagenda mu mbeera wafuna omuntu ekisooka okubabeeramu bwe buvunaanyizibwa obw'abaana abaana b'oyagala b'otasobola kuleka ekikubonyaabonya baana bo n'otunuulira eddenge eryakuwasa nga ligaanya okutegeera kiro na misana wamufumbirwa mu myaka 2 atuuse mu 3 atuuse mwana akyalowooza ng'owaaga owaabiri ate ekizibu kye tulina mmwe muwasa nnyo abaana babaliraanye ku myaka bakula mangu they mature so quickly than us naye ono bw'oli musanga n'akufuukira ekizibu ng'oyagala nnyo abaana bo manya geyeena yeetuuse ku nsi nga tonnaba kugenda naw oli agenze ogenze n'ombuuza why are women violent nina ansa gye ŋŋenda okusooka okubawa ate mwenna nsaba mu kinootinge kubanga buliwo abasajja abaavumbulanga baasooka ne bakola trials
Bulilo bakolanga trials ekintu ne kigana ngaddamu nga akola ki ngaddamu. Ford bwe yali akola emmotoka. Abaamulabanga nga avuga ekigaali ku mirirwano baagaana n'omusembera kubanga baamulabanga nti mulalu. Graham bwe yali akolagano amataala ge tulaba olwa bwe yali akola essimu nga nnyonnyola abantu nti singa mbadde wano nsobola okukubira omuntu eddoboozi ne liyita mu waya ne limutuukako abaamulaba baamukola ki baamuyita mulalu naye mu kulemerako yazuula n'ategeera kyali ki kyali yeetaaga okukola. Mbasaba mu tegeera okusomesa kwange. Omuntu gw'otandise okwagala psychologically alina engeri gya ddala ffe abasajja tulina ebyaffe bye twogera nga tugenda tulina kye tukwagaza ne tukola ki ne tuyitawo. Naye bannange ka mbabuulire ekintu ekimenya ekifuula omuntu to be so violent kwe kubeera nga muli mu maka ekisoose mu okubamenya njagala nkibabuulire kigenda kubeera so off according to audience gye ndimu kwe kutandika ne mubeera mu bantu ne babayigiriza ebintu ebiteeka amateeka mu maka gammwe muteeka amateeka mu maka gammwe. Sheikh yagambye kino tukikola tuti bwe twabadde ku gundi baatugambye kino kikola bwe kiti nze nfunye omukisa ogumingolinga n'abantu abali ku levels zonna ne bashei mbaddeko n'emboozi zaabwe naye bwe mbadde ntunuulira abantu abasobola okunyumya emboozi amakuuli agali mu maka gaabwe nga basobodde okubaako gwe babuulira be bantu abajja wano ne bababuulira ku bufumbo. Nina omuntu omu yali very prominent mu ggwanga muno mu Busiraamu nga tannafa amaka ge yasembayo okugenda mu gaali gange era ne twogera ebigambo bye twayogera ng'ali under stress naye nga ggwe bw'oba oyagala babeeko kye bakugambira ku mukyala wo gw'onoonya n'omugamba ngambira ku mukyala wange. Kati nze neebuuza ebibuuzo ne ngamba lwaki omuntu atuuza abalala n'ababuulirira obufumbo ate ye bumulema. Kikino kye nazuula. Mu maka tebateekateeka. Tebateekateeka. Sekata kugamba nga omukyala bw'azuukuka agenda kukola mulekeraawo okudde ewaka n'ebikwate. Gwe muba mwagala okutegeera oba okuba n'eddembe mulekeraawo okudda ewaka n'ebikwate. Abantu bali billions 8 mu nsi tewaliwo muntu afaananya kinkumu kya munne buli muntu yenna afaanana nga bw'afaanana. Therefore mu butonde bwaffe buli omu alina obunafu bwe alina amaanyi ge okukwatagana n'omuntu oyo is to psychologically look into their eyes and try to understand them as individuals the way they are. Mulimu omuntu nga wa dini asibyo akatambala kano nga bw'okalaba naye wallahi amateeka gonna agatwa naye bw'omugambira nti alina mujja we ne bw'oba oyagala nnyo ekyo tekigenda kukwatagana byonna mbikkiriza. Kino nga naye ekyo yakikola ki yakigaana. Kye nalaba mu kyo buli lw'otandika mwe abaagala okuteeka amateeka mwebuuza mwavubuka njagala nnyo museke naye mujja mujja duulya mujja kutandika okunoonya ate I'm not available for consultation. I'm not. Bw'oba ogenda okutandika mumwa oyinza okuba n'omuwala emyaka 3-4 lwaki omuyingira mu bufumbo emyezi 6 mutabuka naye nga mubadde musobola okwetororatinga nga buli omu ali gy'ali. Ekisooka mu kyo omusajja mu butonde bwe amanya nti bw'agenda mu bufumbo ayingiridde buvunaanyizibwa teri atatya buvunaanyizibwa kyekisooka mumutabula. Omukyala bw'obeera w'obadde gwe ky'osookerako oyagala kwagalwa
era mistakes otandika mangu okuziraba ku muntu tachankolera kino twabadde tugenda out nga pressure ekola ki ngerinyange etandika oli pressure ye yaki ya buvunanyizibwa abutia gwe pressure yo bakugamya omukwano gujja kugwaonga mugenze muki you see mutandika it is little corruption that builds up with time obufumbo okukera ku machanti oli yakubye munaka tayimbwa ku muto is not an overnight event it's a collection of experiences over the time ezibadde mu bwongo omuntu natandika okubanga abadde webbanga dene nga alina olutalo nga lumuli mu bwongo whenever you have unsolved issues oba n'olutalo nga oli wekka ne bw'obeera ku mulimu oba oyomba oba oyomba oba wetegeka bw'anambuuza kino ngenda kuddamu kino era okumanya your state of being kwe kumanya w'owulira ng'oli wekka the conversation you have is the true you ne bw'onadda n'ayomba n'osirika naye ebigambo by'oyogera gwe mwennyini ng'oli wekka bwe bufumbo bwe buyimiridde and that's how you feel about that person In a nutshell. Can we get the causes? Oh, okay, okay. How can we come and what is your Okay. Bwemuna ata andika omanyi waliwe yagena na mbuza kubya business nga yagala kuimanya ne mugamba anti ekizibu kyo. Bona jano yagala ombuze. Bakola batya business. Naye nkubuli oja kwesiga kigambo kyange lwakuba kivudde mwaji bakaluba alina sente. Naye bwe naba sikirowoozezzaako kyona atwala bugenda kuba butwa ekisumbu abantu bamanyi naye nze nsomesa kutegeera bangi nnyo bagenda babuulira okumanya naye nze nfuba nnyo muntu muteeka ku vibration ekola ki etegeera kati kambabuulire eky'omubwango ekireetera abakyala okufaanana we bati babeera ne kye bayita unresolved issues otuuka ekiseera n'ogezaako munno okumunnyonnyola ekigambo nemuyomba lere nchano oruddako the best apology is changed behavior abantu bachusa neisas abwe and over the time you tolerate no government kan chigumikirize bo chiberako ebanga nga dene you boil up na ino ch compressing no chiteeka munda chovola bulidda chika mujja misomo nga muline ebintu psychological ebibamenye oyagala owulirani asobola chikola chi ochikutikulako ngo uwo yagana do chikola chi okukitegeera ekivaamu mu kyo oba olinda kintu kigenda kubeera eki ongambe nti sheya sinyo yo wana jiranga nzunga na ngambe ekigambo kigenda okufaana bwoti aganyabunza omwana nakamata agenda kukola ki bw'owulira nti nno bayombye okuva ku nnyawe zaaweredde omukaaga ng'oli atemye munne kyekyo ekivaako it is bottled anger kansuubire nti nno awunfunza funzire I think that gives us the answer. It's toward the choke one. We are about to perform more soon, Munda. So that's why they explode into being domestically violent. Yes. And it's something we have to cut. Now you tell us, how can we resolve this thing? Trees are putting up with Jao, about to bottling their anger, their emotions. Because when they express them, they end up quarreling in the same way. So in the same sense. So how can we do this? Okay. Chidi Okenzi, the Mwecho? Yes. Now, it is a process. Omuntu muyinza okutuuka ekiseera nga mwatuuka mu mbeera nga buli lwe mwogera n'akatono n'emuba mukatandisa okwogera you bust up. Mwatuuka ku mbeera nga nemba mwagala nnyo temulina kye musobola kutuukako. Ekikireeta mwatuuka mu mbeera nga buli omu ayagala kubeera mutuufu. Ekiba kyabayingiramu wakati it is a resentment. Obera no muntu nga aganya okuwulira aganya okutegeera kyoyagala omwagala but it's love and hate. Okay? Omwagala ate tomwagala. Gw'okimanya omukyala n'omwagala n'omuwasizaako omukyala omulala. Ayi bakusiba jja n'akuggyayo. Naye ate bw'awulira nti wafunye bilioni za sente ayinza okunyiiga kuba abamanyi olina omulala gw'ozikola ki? Now that is love and what? Love and hate at the same time. Ate temubeera mu gray area, the best thing awo ky'osobola okwogerako, it is hate. Omuntu n'obeera n'omuntu naye nga tomanyi kiki. Abamu atuuka n'okugamba nti njagala afune ku kizibu. Kuba bw'afuna ku kizibu lwe tubeera ffenna. Lwanzijukira era lwakola ki?
lwategera kati obadde ombuuza n'ogamba nti kino tusobola kukijjawo tutya kambabuulira ekintu kimu bonnyonnyolanga omuntu ekintu n'owulira ng'ogezezzaako to your level okuba ng'akitegeera n'atakitegeera tomupushinga nga akitegeere ekizibu ekiri mu ffe twagala nnyo solutions ez'amangu obufungo is a long term commitment bagamba nti abamu ku ffe tuli involved in the relationship but others are committed if you are committed ojja kutegeera times and seasons asa zange sisobola kuziwavu yakuba kakati watandise dogo We can sit into the house and Mbozi Nebula, just look at ourselves and focus on the TV. What brings this and what is your solution to this? Tukulikireetera muntu kugamba nti tagenda kwogera naawe. Sigamba tagenda kwogera naawe tikuyombye. But the connection of the conversation does not exist. Omuntu nze kyayogerako nakitegedde dda. It's until people will understand that actually marriage is psychological. Omukyala oyinza okudda waka n'atakuvuma, n'akuwa amazzi, n'akuwa emmere, n'atambula n'akuleka mu ddiiro. Ogenda mukola ki? Byonna by'oyagala abikoze. Gwe akuleka akuwundinze kuba okimanyi nti mwali munyumya takola ki? It is passive aggression. It is unspoken. Ogenda mukola ki? Lwaki toyogedde nange? Akuddamu ekibuuzo kimu, they cut the conversation short. Kikuli mu bwongo. Tosobola kuba na muntu ono nalabika muyayemu byatandise okugira mukazi we atandika ate okunyumiza ebintu nga tebikunyumira okugyako ng'oli oli mukwano gwabwe gwe tojja kunyiigira okay kakati ekigambo ky'okunyumya kambabuulireyo akantu kamu mugenda kuva wano muve ku mateeka ge babagamba and you go back and look for real answers mu bantu be mwagala bwe ntuuka awaka mukyala wange nga yanyiigidde I'm not oblivious ne bwambuuza mmanyi ebigambo by'alina okuzzaako olunaku lubadde if the flow doesn't add up I will know that there's something wrong ne mulimu ebiteferi by'abantu ne bwatuuka wako omuntu n'amubuuza n'atambula butambuzi they won't care gw'osanga oli n'agamba nti nno bamuzudde nga mulirwana alina abaana be babiri awaka in human psychology omuntu talina w'asobola kulimba if you really understand them and you look into their eyes ky'ova olaba ne bw'oba ogenze kusaba visa omuzungu akutunulira mu feesi bw'ati kuba tosobola the subconscious mind can lie but the conscious mind can lie but the subconscious cannot omuntu eyakugeyeza oba eyabadde akuvuma bw'otuuka bw'oti asabwa amaaso wansi dayo olwaleera waka olabe oba osobola okutunula bbaawo mu maaso abali wano nga mwali mubaddeko mu bufumbo nga bubi kyetegeeze ne muba mwogera aba bw'ati kale baleete amazzi okay the contact you can feel it the energy is there kati gwe okuŋŋamba nti togenda kwogera na mukyala wo tosobola kulimba the subconscious mind bw'oba tokwatagana na muntu buli w'osirika olina olutalo lw'ogendamu nga ggwe ng'obupimaapimamu kati okola affirmation in a negative way kati omuntu ne bw'oba toyagala genda naye mu lutalo already the poison is in your head It is unsolved issues. Issues like those are solved maturely. Mulina kubanga bantu bakulu. Nokkiriza. Ate ekyo togenda kitegeera oba kukikkiriza nga tonnaba kutegeera.
times and seasons of life. But in your times and seasons of life, Ono agaye ne wezibera 10 kino nchagala nyo kuba kitwalira mu nya abakyala ebasingo kinyumiro mbajja kubasaba abakyala ewange wali wantabuseeko naye waterera tewaterera bubi nnyo abakyala nga tonnaba kudda waka kulaba eyafuuka embwa njagala nkujjukize yakantu kamukoka. Bwoba wafumbirwa omuntu ng'ali mu myaka abiri, musaasire mu myaka abiri. Ebyabiri si bye bikolebwa mu asatu. Mu asatu si bye bikolebwa mu ana. Nalabako mukadde Hajjati nga taata afudde. By then, Supreme Mufti yali mukadde waffe Sheikh Kayongo. Bwe yajja n'agamba, yamugamba nti Hajjati nga kitalo. Hajjati teyamuddamu nti kitalo, wabula yamugamba nti endagaano ewedde. Naye gwe yamaliriza naye endagaano ne bamukwazikamu omuzza kiro. Omukola ki? Naddayo ne ntunulira mukadde wange ebiseera bye yagenderamu bwe yali alwalidde nasanga maama nga akutte kasupu akamuyiwa mu bwati mu kamwa. Nga takyasobola kuyo musajja yali ow'amaanyi abalabako Ssekimwanyi babamanyi story y'omusobola kimanya nga be basajja ab'amaanyi mu nsi. N'azaala fe bamaama baffe baali 7 tebaaliwo bonna lumu. Naye yamaliriza n'omukyala yali ogwo yali omu. Nze mu kutegeera kwange ne mmanya nti abakyala 7 6 baamumanya. Naye omu gwe yamaliriza naye yamutegeera. Buli muntu yenna alina ebibi bye. Bw'oba oyagala okimanye, genda otunuulire bannyoko bye bakola. Gwe omusango gw'olanga baawo, ddayo ewammwe otunuulire oba bannyoko tebagukola. Ebitumenya kugaana kutegeera. Naye ebyo byonna by'obalaba beewaga, yatuuka ekiseera ng'ono ye mugezi we yamugamba nti iwayo. Kakati tukolebwa eri. Ekiseera era byonna ewakaffe we twali tuli twali ntinda. Waaliwo twaliko 2 mukadde waffe yalekako ennyumba 10-15. Yazirekera omuntu ogwo eyamutegeera. Ddayo eka bw'ogenda okutunda, they will never be perfect. They will never understand in the time you want them to understand. Naye bw'ogamba nti y'ono owange n'omutunuulira, nze bwe ntunuulira Hajjati wange teri bw'oŋŋamba nti nsobola omuleka ku ki? Oba abalungi bazze oba benkana ki? Wamayinine yandaba ekirevu tekinnaba kizze kati kambabbireko no kidaayinga nkidaayinga. Ekiwala tekizze n'abaana bakoze. Tewali gwe nsobola kuba na history naye omanye ebibi bye nkoze. Naye okugumiikiriza kwangumiikiriza sikiwa nti ne waliwo omulala asobola okukola ki. Obugumiikiriza obwo tubulina in our era. Twagalirawo ebintu biwaakinge because of fear. The pressure we have, social media, buli omu ogezaako okukakasa na it will never be. Okutegeera kulala, okumanya kulala, naye okutegeera. Nkusaba ekintu eki bwe banaaba mumpita wano mbeegayiridde mumpeeyo essaawa nga 2 mumpite nga ndi nzekka sisobola kusomesa matobotobo kuba mmanyi temujja kitegeera. The kind of pain people have in marriage, it can be solved and we need to teach you people on how to let go because most of our pain is because we want to control. How to let go and to understand
abantu betubeera nabyo z'abantu banneewunya bagamba oba otya ne ssente ng'olina n'amaka agateredde nze Mukama Katonda ekintu kye mmwebazaako era kye mmusaba nnyongere buli lunaku kusigala nga nkyali muntu obuntu bulamu bwe bwokka the rest is just chaos in the world. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So omuntu already abeera spoiled ekimwonoona kyekyo kyabafunyire kijjayo akibuzaabuziza tubadde ku mukolo n'ambuuza haji abakusisinkana bagambe boogera naawe oli muntu they don't see it mu bantu ababafunye ssente ne mugamba nti omuntu tayinooneka lwakuba ssente lwakuba abantu mmwe makitwala bubi omuntu ssente zisanga ng'omuntu yali mubi naye nga talina mpisa z'engeri gy'asobola zikola kizimpoozi nga kubakuba yali mwavu kati bw'azifuna obubi bwe n'atandika okuba nga asobola obusponsoringa n'anyigiriza oba ne yeeyagalira ku balala. Donate today to support the Masjid Capital Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788-02-0301. Are you looking for the best cars in town? Don't be stressed. Presso Motors is the answer. At Presso Motors, we are your trusted dealers and importers of the best Japanese cars. We offer a credit plan for those wishing to buy and pay for cars in installments. At Presso Motors, we do exchange for clients for all types of Japanese cars. For more information, visit our bond next to the former Global Paints factory in Chureka or call 0701-704-745. Presso Motors. Your number one car solution.